nti abantu bange mujebale gye mutuusaako engalo mwebale kwekumira kweno page oba kweno channel noba gwe mulundi gwo ogusoose sayinsa okubalaba kaakati tukyali ku series nga zinabagambye omulamwa mujjukire nyongera okubajjukiza nti omulamwa gwakukola ki tera mukawolo nzigiramu omulamwa gwakudda mukyalo twagala kudda mukyalo okukola obulimi n'obulunzi kyonna ky'oba oyagala okukola ng'okikola nga business ng'era ekigendererwa kyaffe kya ssente tukolera ssente oba muli owulira oyagala obeera awo nga wasettinga ekyalo kyo ng'ogya ssente n'ebyokulya nga tebikulumya mutima ti ate omwana anaalya ki nsaba mungoberere ku eno page kozi ngera kukuleeta mu series by series n'oba temunaba kulaba gundi videos zange mabega muddeeyo ku muzirabe musobole okukachinga abo so nga we mutuna aba tuli wano n'omwami tuvaeyo ku Hoima Road ino Hoima Road era tuva mu byamataka ze points ze tubadde twogerako nga tuveera mu byakugula mataka so njagala kubano video nkumekkereze point y'amataka ng'era njagala obatwala waliwo ekibuuzo kimutera okubuuza nti omuntu addadde mu kyalo era addayo atya kyenjagala okwogerako muno video nti munnange nze mpulira nkooye ekibuga ninawo busente bwange njagala kudda mu kyalo nze nunde ndabirira abaana bange mbeere mu kyalo mbeere eyo odda otya mu kyalo kaakati tutandike omulamu ogwo odda ddi mu kyalo era oddayo oti omuntu adda ddi mu kyalo era addayo ati nange nesiimye okwegatta ku balabi baffe era ku buwagizi baffe tujja kuwabulwa mu maaso eyo naye katusharinge naffe ku bitono bye tulina ne experience gye tuyiseemu muganda wange gwe alabe channel eno era atuwuliriza n'atugoberera n'atulayikinga okudda omuntu mu kyalo tokera ku makya n'ogamba nafunye ssente zange ne ngula ekyalo kati ab'e Kampala mbasiibudde oba ab'ekibuga mbasiibudde ewanyuwaawo ngenze n'akalimukobadde okola n'okatola okuba nga wazimbye waguze ekyalo bannange tebakola bwe bati ekyalo kiddirayo mu mitendera bw'omala okugula ettaka lyo n'osooka n'okyala ku kyalo ekyo n'oteekako ebintu ebitonotono nga bw'oddiŋŋana ekyalo ekyo n'ogenda n'omalayo olunaku lumu oba n'osiibayo otandika na kusiibayo enkeera bw'otyo bw'otyo n'otandika okusulayo datis ng'otaddewo ka shelter oba shelter bw'omaliriza ekyo ekyalo kyennyini kikusikiriza n'olaba nga naawe weetaaga okubeera ne permanent settlement oba okukakkana okubeera omutuuze naye nga bw'okolagana n'abantu abakwanguyira si bonna naye ababeera bakwanguyidde era n'omanya ani kwona akolagana naye so okudda mu kyalo omulanga gwange si gwa bbaga nti enkya genda mu kyalo nsiibudde ngutekumbi yange n'ejjambiya nedda genda mu bitundutundu kijja kuwaliriza ekyalo kijja kwekola kyokka ojja kukakana nga onyoleddwa ekyalo ng'otaddeyo embeera ng'obulamu bwo bukyuse omulamu we gwakukyusa ku bulamu bwa kyalo ekyalo kyoyinza okifuula kololo oba okifuula ntinda okyeyagaliramu nga tolina kyewegomba gwali ntinda nedda nga buli kimu kikusanga awo singa oba oteeseteese bulungi so ebitonotono ebirala njja byongerako mu maaso eyo naye byebitonotono byenjagala mulowoozeeko nga bwetumulungula ensonga zonna awamu namwe nkimanyi nammwe mujja kuyingiramu mutuwe biki bye mulowooza naye for now byebyo ebitonotono bye tusobola okutandikirako nga naffe wetuwulira kommenti zammwe maliriza nga mbeebaza okuba nti mutwagala mutufolowinga mukommentinge biro mukommentinge mutwegatteko tutambulire wamu bye so ndowooza abadde clear bulungi comment down below oba oyina ekibuuzo kyonna kyoyagala okubuuza n'ekirala tugenda kubeera nga tuteekawo buli kyetwogerako wano buli kyetusomesaako wano tugenda kubeera nga tuteekawo demonstration tulina kye bayita farm educative bits tujja teekangawo date buli mwezi ez'okujja mutukyayireko ku faamu awa faamu eri simple nti naawe mufuna mpola fe example aba faamu eyabamufuna mpola abazze beeyiya mpola mpola
kuba kitwala obudde so mujja kujja mu faamu mwerabireko nti omuntu azimba ati ekyalo nga takozesa na zente nyingi ate n'olowerera abaana bo masomero amalungi n'osobola n'okubeerawo ng'oli emmere ennungi ate nga sente wezikukolera sente mukitegeera so mwebale kutugoberera comment down below nyongerero bajjukiza nti byonna bye mwagala okumanya okulima emmwanyi okulima ebitooke okulunda embuzi enkoko enganda endiga okulunda broiler okulunda layers byonna wano n'embaata ssekkoko byonna tubiinamu obumanyirivu mwebale for commercial purposes so mwebale mwebalire ddala bye bye.